Apollo nkwaniriza munaye yakatweyungako Javia munamwe nambala musiza mbaniriza bana Erigon Investigators TV bana Struggle bana Numpu mwena abagora abangi abakyagulanye sentamu mbasaba mujje tugenda kukozesa kaseera katono kuba kadata kendi na tekamala naye embeera ebaddewo wedda ndi ku Facebook ngoberera nange page z'abannange ababadde Kololo kuvanga betutandise okuva nga bwe batandikidde bwe batandikidde Kamocha mbaddeko wedda ndi ku Facebook nensobola okubeera nga ngoberedde buli kimu okutuusa president bwatuuse Kololo n'abantu babadde nabo naye baganda baffe bayisiddwa bubi era ndabyeko abalala babakubye omusaayi bayiika omusaayi bakubye abaana bannamawulire ndabyeko Rapid Media wadukidde bonna abaana bonna bakubiddwa nga si kya bulijjo nti abantu abanoonya eddembe abantu abatayise mu kubo kwekalakaasa Kamocha babaddewo mu town mu trading Kamocha ne bayitawo nga teri muntu yena asasamazizza ne bavuga kijento oba kintu kya bugunjufu ne bavuga mpola ne batuuka Kololo bwe batuuse Kololo ne batuuka nga baagala okubeera nga bayingira abasirikale ndabyeko mukazi omubaddeko omusirikale omukyala n'omusajja ababadde ku mulyango nga bambadde bonna beesabise nga tosobola nakulaba feesi zaabwe naye abasajja gye bafubutukidde ne batandika okuba bannamawulire emiggo ne bakuba baganda baffe ababadde ne pulezidenti baanayi kiswaza nnyo pulezidenti waffe kubeera nga abantu bonna babeera nabo ekintu kino pulezidenti akyogeddeko nga yakava press conference gyabaddeko munnaye kya page omuntu okubeera nga akozesa page ngenda kubeera nga nkyogerako naye katusooke tubeere nga tulaba butya embeera engeri gyebadde wali Kololo bannamawulire abalala bakwatiddwa abalala bakubiddwa abasobodde okubeera nga beetaasa n'okudduka ne badduka era saawa zino bwe beekukumye Katonda yasinga okumanya era tubadde tukyali awo nga tuli ku live nange ndaba live drone ne zitandika okujja baganda bange drone mu ggwanga Uganda ndooza ze zifuuse panda gaali yali omu mirembe gye tuwulira ffe twali bato naye kati panda gaali efuuse panda gaali baganda baffe tusabire eggwanga lyaffe Uganda weeri teteredde naye ate twagala okubakakasa nti tetugenda kuzikiza tugenda kubeera nga tusigala tulwanirira era live zonna njagala mbategeeze nti ezisinga obungi zonna pulezidenti nga bwayingidde munda baakirizaako abantu 3 bokka pulezidenti ndowooza ne Jewero Ssenyonyi ne sekutale genero waffe naye abasigadde bonna bakubiddwa bwedda ndabako mu birube bali awo naye kati live zonna ezisinga obungi zigenze off kuba babadde banoonya abaana abali ku live manya abasajja bano ekisinga okubatiisa baganda bange ekisingira ddala okubatiisa tebaagala kigambo okubeera nga okubalabisa era kyova olaba nti buli munnamawulire yenna bw'obanga wali obeera n'Ekyagulanyi bakwetaaga eyiza mufu oba mulamu bw'otaba mu kkomera bajja kutta nga bwe mulaba muganda waffe olwajjo eyayogera ku nsonga eyaliwo ng'ennaku z'omwezi 19 olunaku lwe batukwatira erukka ng'ali ku BBS olunaku olwajjo yasoma tusa abasajja babadde bamuutta era naka video ke yakoze ka daika 2 n'akateeka ku mukutu
era kuliko ne ku page ya Teacher Lumbuye yakateseeyo era yakawereza mu naffe omu n'akapostinga. So inti omunnamawulire yenna buli ayogera amazima wakukubibwa oba wakusibwa oba wakuttibwa. Era kyova olaba emigo gikabya wali ekkololo baganda bange gibadde ginoonya abasajja abalabisa ebibi bye bakola. Ne imagine okulaba ng'eggwanga lyaffe liweddemu ensa. Tugenda kutuuka n'ekiseera ng'ogenda ne mu nsi endala abantu bakugambye nti gwe tosobola na kujja wano, mwe empisa zammwe mbi, ogenda kutonoonera ensi yaffe. Balowooza buli omu alina empisa ezifaanana nga z'abasajja abo. Era kati tutumanyi president eyiza avuddeyo oba akyali okuba bano abannamawulire bannaffe abasigadde NBS, Bukedde, NTV, Fresh TV, Record TV, BS TV, ezo zonna gye ziri, Baba TV, naye nga tezisobola kulaga live. Era njagala mbategeeze nti olwaleero nze nandibadde nga nange mbeera musaale nnyo ku ground nga president waali. Era singa nange nembaale na Senkoye nenzire Kampala. Lwaki tinandibadde nga mbeera president okuva wafubutuka mu maka ge ng'alina kyagenda okukola kyonna ng'alina okubaawo. Kuba distance okuva embaale ne bwebanga amawulire gagenda kubaawo ssaawa 3 kikwetaagisa ozukka ssaawa 10 zigenda okubeera ssaawa 2 otuuse mu Kampala, olwajjamu oyongeremu ssaawa 1 otukke ku kitebe. Era nali nsazeewo nti okubeera nga nkuuma president wange n'okubeera nga mpeereza abantu bange nga nina okwanguwiriza wakiri nsembere president waali, naye ekyo tekyasoboka. Okuziginyizibwa okungi okuntambulirwako kyova olaba nti bwedda mulaba waliwo muganda waffe aze ku page era mukyogerako wano abantu bangi abaze mu inbox. Wedda siri ku WhatsApp, era ku WhatsApp kokka osobola okukubira essimu n'onfuna enamba zonna ezisigadde nazijjako for security reason. Teri namba yonna gy'osobola kukola ki kunkubira n'onfuna nga siri ku WhatsApp. WhatsApp sometimes ate eyinza okubeera nga ekuyambayambako katono for security reason. Naye namba zonna ze baali bamanyi teri namba yange gy'osobola kubako, zonna nazijjako. Kati muganda wange oyo bamuyita Nabende Rogers, ndowooza agezezzaako okubeera nga akuba ku masimu gange. Njagala mbeere mulambulukufu mutegeere lwaki azze n'atuuka ku ki ku page eyo. Ankubidde anoonyeza ku simu nga simbwedda siri ku WhatsApp, ye tasobodde kunfuna ku WhatsApp, n'agenda n'akontakitinga muganda wange gwe bayita Magambo Abdallah gwe nkola naye ku page eno gye bayita Elgon Investigators TV, n'amunnyonnyola ensonga nga bweri. Era nange tebansobodde kubeera nga nfuna ekigenda mu maaso, nange nekanze nga abantu batandise okujja mu inbox, nengezaako nange nengendayo nendaba ekiri ku page. Then nimbagamba nti singa mu contactinzeeko abantu abasinga obungi ennaku zino engeri gye baba page zaffe, abantu engeri gye bakozesa enkole tali nnungamu okubeera nga essente ziva mu bantu nga mu mwalabye jjo nabadde njogera ku musajja wa channel gundi online channel yavaayo n'aclaiminga mbw'ayagala miliyoni 7 akole statue eya president Kyagulanyi Ssentamu mu president omulonde. So abantu ne bajja ne bangamba Isima olina okujja nga bwe walwanyisa ekintu kya KKTV. Yali azanga ali kusaba abantu sente miliyoni 4 n'emitwalo 3 ng'ayagala ki? Ng'ayagala mbu agule laptop gy'agenda okugula tagenda kukola mirimu gya struggle, wabula kugula laptop ye atuule gy'atuula atandike okukosa consent w'abantu, atandike okujja ssente mu bantu nga bamwalabye jjo. Teacher Lumbuye bwe yabadde ku live n'ajja n'alambulula abasajja abagenda nga babba content w'abaana nga ne Walumbuye naye bamukozesa ne bateekamu ebintu Lumbuye byatayogedde, Lumbuye byatapostinze, bo ne batandika okubipostinga ku Facebook gundi ku YouTube. Kuba bo banoonya ssente nti buli abantu be babeera ba viewers bangi bafuna ssente gundi YouTube ebe basasula. Buli omuntu lwabeera nemba viewers nga batuuse mu 1K yo olunaku aba amanyi nti dola zingidde 10, kati bafubako nnyo okubeera ne laptop batuule nazo. Then batandika okubba content w'abaana nga bo be bateekayo nga page ye ku YouTube ebeera active 24/7. Kati yasigala nga ali kukola ki? Nga ali kukola ssente. Waliwo bamaama ne bataata ne baganda bange abajja ne bantukako
nga bwe mulaba information bwe yatuuse walumbuye eyoba abasajja ababeera nga bakozesa content waffe ne page zaffe ne batandika okuzivoola ne bazikozesa ebintu ebitasaanidde. Nzijukira lumu nali wetwali e Butambala kumakya nga mpa breaking news oba updates ez'okumakya president ngeri gye twatusizeemu e Butambala. Omusajja ngamba president akyaliwo oli ye ng'ali kugamba president wuuyo yagenze dda asanze ne road block mu kkubo naye ng'atenze content gwakozesa nze mwennyini alipotinga ng'ali ne president ate ye alipotinga nti president yagenze ki. Era abantu okubeera concerned ku nsonga ya page mbebaza kubeera nti muli vigilant kumanya page eno mbagamba nti page si yange wobula page yammwe abagiraba nzeze kabwe ngibeerako tesobola kutambula ate tesobola kukula. Kati bwe banga mmwe bennyini page muli concerned, I salute you kuba mulina okubeera concerned ku nsonga yonna kuba ensonga bwejja ebegenda kuwulira ani abadde abeera ku page eyo. Ekintu kyonna bwe kibaako nga tekikoleddwa bulungi era kimaliriza nga kikomyewo nannyini kubeera ku page era buvunaanyizibwa bwonna bulina okubeera bwange. Kyova olaba nva kufubako nnyo negayirira omuntu n'afunira sente ntono zava kumpa nengula data wa wano nenteekako wonna wendi sobola kubabuulira naye neŋŋamba nti nina okujja mbeere nga ntereeza ekifaananyi kya page n'okubuulira abantu ekituufu. So muganda waffe oyo atuukiridde munnange gwe bayita Abdallah Magambo ndowooza yamugaseeko n'abeera nga ajja live okubeera nga tuyamba muganda waffe oyo ali mu kkomera. So embeera eriyo ebadde bwekyo baganda bange naye page nga bwe mukimanyi nti page yaffe enkadde eyaliko abantu abangi yali hacked neeno abantu babadde bali suspicious era muli batuufu nnyo ku kikumi ku kinnakyo okubeera nga muli concerned kuba buli kintu ekiriwo kyonna naye njagala kubategeeza nti struggle tegenda kukoma, struggle ekyagenda mu maaso. Abantu bonna aboogera amazima baganda bange gavumenti evuddeyo eyagala kubatta eyagala kubasiba. Kati simanyi abaganda bange muganda wange angambye ava kumala nga nzizaako WhatsApp nankubira essimu era ndowooza muwulidde awasemba awo ng'ayogera nange ne mugamba owaayi ebintu bya page ennaku zino bizibu. Abantu njeri gye bagenze nga abantu basaba ssente okusaba ssente abantu batuuse ekiseera nga bakoze eki buli ekintu kyonna buli omu ekintu kyonna buli kyalaba ayagala ajja akole live asabireko ssente. Neŋŋamba nedda nze nina okugenda mu bantu bange bennyini mbabuuze bwe banga ensonga bagiwagidde nti tugikoleko era tujja kugikola. Naye bwe banga abantu basazeewo ti nedda era nze sifosinga nja kusigala nga neekukumye wendi naye nga bwesabira president wange tubeere nga tumutaasa president abeere nga era basaawa zino kati saawa zino basobola okukola president kyonna kye baagala. Lwaki? Nti bamanyi nti bakubye abanamawulire bonna babagobyewo. Kye bakola abasajja bano trick gye baliko baagala okulabika nga Kyagulanyi bamukyayisa abantu bonna Kyagulanyi asigale yekka nti Kyagulanyi buli wabeera bajja kugamba nti mwe mulaba eyo emboozi ejja kutandika nga eva mu bantu ba NRM bagambe nti mwe mulaba Kyagulanyi abateeka just mwe mu trap okubeera nga yatambula ne bamuleka nga yali safe mwe ne babakuba. Ekyo kyonna bakikola nga bakigenderedde bakimanyi kikiri mabega waakyo. Baagala kukikola nti Kyagulanyi abantu babadde nabo babasibe ye bamuleka atambule butaala abantu batandike tokusebeere mu public mu bantu bagambe nti Kyagulanyi ndowooza ye alina diiru gy'akola n'abasajja bano nti abantu abamugoberera babakuba ne babasiba ne bababuzaawo lwaki ye tebamukwata. Ekyo kye kintu ekiri emabega wa kintu kino. Lwaki? Nti bwe bakola ekintu ng'ekyo baagala okukyawaganyisa Kyagulanyi ono mu bantu ba bulijjo bagambe nti Kyagulanyi ye agenda kuwulisa baana baffe naye lwaki ye tebamukubako lwaki ye tebamukola bino. Ebyo byonna babikola nga biri planned kubeera nga bamusigisa ekifaananyi ekibi baganda bange mu bantu ba bulijjo. Nenze nabagamba nti ze seejusa n'olunaku n'olumu ne bwe banga mbeera gye ndimu olwaleero sisobola kukeera ku makya neneejusa lwaki najoyininga Kyagulanyi. Lwaki mbeera mu mbeera efaanana bweti ng'omuntu nali mbeera mu mirembe ntambula nkola ki seejusa n'olunaku n'olumu. Kino kye tuliko si kya Kyagulanyi yekka kino ekintu kye tuliko kya Bannayuganda ffenna era nze n'olunaku n'olumu seejusa okubeera nga
nti na joining a struggle nenkola byonna bye nakola bye mwalabanga byavaako abasajja okubeera nga bannoonya okwagala okunkwata n'olunaku n'olumu sigenda kukeera ku makyangambye nti Kyagulanyi bino byonna yabindeetera oba nejjusa oba nsiibye enjala oba abantu bange basiibye enjala tebalidde bankubira esimu mbagambe ssente tewali ntandika okugamba nti naye singa saagenda mu struggle nandibadde nga luusi ndi mukuba matafaali nandibadde nga ndi mukubeera nga nsombanku nandibadde nga ndi mu katale mpiribya ebyo byonna sisobola kuba nabyo baganda bange. So we mbasabira baganda bange nti buli lw'otuuka nga peegi eno twetaaga eddemu naye ekulenga peegi gye bahackinga. So neetaagayo abantu mmwe abampuliriza abalungi abali wano abali ku Elgon Investigators TV. Sinza asalawo mmwe abasalawo bwe mugamba nti tubeere nga tuyamba muganda waffe oyo mmwe abagenda okuŋŋamba bwe banga mugambe nti tekigenda kusoboka era ngenda kubawa ripooti bagambe abantu baffe bagambe tekigenda kusoboka. So njagala mumpe opinion yammwe ekintu ekikwatagana ne muganda waffe gwe babadde bakubira akalango gundi ndabye bampeereza n'akafaananyi nti Dr. Bitone yamupostingako neŋŋamba omuntu ayinza kubanga yakuleetinga page nga ya Dr. Bitone n'akuba ebifaananyi ebyo n'ayambaza nga bomanyi nti Photoshop omuntu asobola kukikola byonna kitawali kitasoboka kati mmwe abanagenda okunsalirawo nze sigenda kubasalirawo njagala mumpe opinion ejje wano oba mugamba nti tumuyambe oba tetumuyamba baganda bange obuvunaanyizibwa buli nammwe kuba nze simanyi ensawo zammwe bwe ziyimiridde simanyi kiki naye nze kyembasaba mbasaba kiri kimu nti tusigale nga tuli focused waawe nyiza kubanga siri ku ground naye temulowooza nti struggle nagivaako kuba amanyi nti wendi wonna basobola okunoonya ne banfuna kyova olaba sizikiza n'olunaku n'olumu bwe mmanga nina kyenfunye ekyasobola okubeera nga ngata ku struggle nenzija nenkyogera ndi waddembe okukyogera lwakuba struggle nkyajagala mmissinga president wange kati ng'olunaku olwaleero singa agenza okutuuka ku AUN nange nandibadde mu bantu abakubibwa emiggo ekyo mbakakasa nandibadde nga mbeeramu kuba sinna kyentya n'olunaku n'olumu nkyayagala struggle n'obulamu bwange bwonna ate sejjusa n'olunaku wadde n'olumu okubeera nga na joininga struggle era ngenda kufa nga ndi wa struggle ekyo mukimanyi nalabye muganda wange yakubiddwa emiggo sajja nga azimbye bino byonna oyo Gerard Katumba aka video kali ku social media katambula yagambye aba boda be bamutaasizza era ye yabadde asuza olunaku olwajjo yavuddewo n'agenda mu kifo ekirala. So baganda bange abali wano njagala mumpe opinioni zammwe wa comment bwe musalawo nti tumuyambe mmwe abagenda okusalawo bwe banga mugamba nti tekigenda kusoboka era ngenda kubaddiza report mbagambye abantu benjogeddeko nabo ekintu tekisobose basala amagezi amalala kati njagala opinioni zammwe sigenda kubasalirawo nti mumpe sente mbaweereza lwakuba ndabye ku nkomerero njogedde ne nagamba kale gwe jangu okole live bwe banga bakuwadde obeere ng'okola ki otuweereza. So njagala mmwe abansalirawo nze sigenda kubagamba nti mumpe sente mpeereze baganda bange bali njagala mmwe abansalirawo bwe mulabanga kisoboka nga tukigenda nakyo mu maaso bwe mulabanga tekisoboka nga tweyongerayo n'ebintu ebirala by'okubeera nga tuyinkalaginga abantu baffe bamanye nti struggle ekyagenda mu maaso. Nabagambye wano jero bwe nabaddewo nabagambye nti ekigambo kikwatagana ku kusoma saawa zino abaana ba people power bokka be batasoma neba NRM neba DP bonna tebasoma future bwe bange egenda okufa yeggwanga Uganda aba national platform bokka be sibe bagenda okuluzinga ebintu ebigenda okulinnya emiwendo nga UN batuteeseko sanction European Union batuteeseko sanctions buli kitongole kyonna nga kituteeseko sanction. Ono yagambye I'm with them at court anti kati nze nindiride information yeva mu bantu abampuliriza abandaba kuba mwabadde mwamaze okukola ki ekigambo mwateeseyo dda message baba baddeko bagitegedde okujjako abatazze abakatweyungako saawa zino be balina okumanya ekituufu nti wabaddewo program ekoleddwa ne muganda wange bamwita Rogers era tutera nnyo okubeera naye waliwo n'olunaku lwe yali mu kooti nga siriwo n'atukwatizaako era naye tutera nnyo okubadde tukola naye. So please angambye uva mu kamera okay. So mbadde mbagamba nti
baganda bafu abadde bali ku kooti Makindye balina obwetaavu bwa $5,000 wali muganda waffe gwe bakwata abadde amaze mu kkomera myezi 2 babadde ne programu ebatukiridde mu nange gwembeera nayo ku page eno gwe bayita Abdalla Magambo yamuyunzeeko ndoza gwe bogedde naye namuwa olukusa okubeera nga akola ki naye abantu babadde ne concern nga bagamba twagala okukola ki okulaba Erigon wedda sina airtime kuba airtime gundi that I think it's fine for us to help. Let us help if possible. Oyagamba nti webanga kisoboka tuyambe. How is the situation going on? Munnaye situation kijobuuza eyange oya abantu abali ku ground. Omu yagambye nti tuyambe webanga kisoboka. Twetaaga viewers z'abantu comments then tusinziire okwo webanga mwe abagenda okungamba nti webanga musaze nti tumuyambe buvunaanyizibwa buli namwe baganda bange naye njagala okubasaba nti Kyagulanyi olunaku olwajjo ekintu kino yagambye agenda kukizza mu bantu ba bulijjo agambye agenda kukiza mu bantu ba bulijjo Kyagulanyi bw'anaatuddiza era ne lwaleero agambye nti agenda tubuulira ekiddako anytime from now Kyagulanyi agenda tubuulira ekiddako mbasaba bannayuganda bannange kyebanga ekintu kikomyewo gye tuli musituke tulwanirire ensi yaffe bwe tutalwana abaana baffe bagenda kusigala nga batudde waka twatandika omwezi gwa January ne guggwako February ono naye agenda kuggwako abaana bali waka ogwokubiri ogwokusatu gujja kuyingira efuture gye baata y'abaana baffe bokka aba people power namwe abamuwagira namwe future yamwe egenda kubeera ng'efa so wembasabira baganda bange nti bwebanga ekintu kikomyewo gye tuli tubeere nga tukolera wamu please let us help it we can oyo namba 2 twetaaga abantu 10 ate mumwe abagenda okungamba yaweza mugamba nti tupininga enamba nga tuteekawo enamba nga sente zifunika nga tubaweereza nga bakola ku nsonga era bwe kiba kiganye era nago si musango kuba struggle tegenda kubeera nga eyimirira tuna okusigala nga tugenda maaso naye mbadde ntunulako wano nencheckinga page zonna ne tucheckinga page zonna ezibaddewo nga ziwerekera president Kyagulanyi Ssentamu zonna zizikidde teri muntu yenna aliwo kati saawa zino era katuwuna agamba nti our president was under attack. Where is he? President akyali ku kitebe baganda bange nti kwe mbagambira mukulu Tom nti president watuuseewo bakubya abannamawulire bonna ndowooza abannamawulire abasigaddewo bano abannamawulire be TV naye online TV zonna babagobye era abaana bonna buli omu agezezaako okutaasa obulamu era drone zibadde ziize nga zaagala okuyoola abaana zibatwale abaana buli omu ne yeebereramu live ne bazizikiza live ebadde esembyeyo okubeera nga ekyali awo ndabyeko ebadde yalumbuye era naye omuvubuka naye n'agamba owaayi olw'embeera eri wano nange kanteme era abantu bonna ne bakola ki ne bazikiza live ebaddewo so embeera bwetyo webadde n'ekyo kibadde ku kooti Makindye baganda bange bwekityo kibadde era nze mbasaba ebintu ebikwatagana ku ssente saawa zino saagala kubeera nga mbiyingiramu nnyo lwakuba mwayingiddemu abantu ne basaba ssente abantu ne batuuka okubeera nga batandika omuntu n'ovaayo n'ogamba oyagala $7,000,000 abantu bali mu kkomera abantu bali mu naye oyo omusajja mu munani following baganda bange channel ye bagiyita TV ye yeyita online channel naye ng'amanye ge ye Godfather ekifaananyi kye yateeseeko kifaananyi ky'omukyalo ono yakayita obwakansala ow'omugenzi Kyeyune ng'ayagala alolesa abantu nti kintu kino kirimu n'omukyalo oyo akimanyiiko naye ye ekifaananyi yakutte ekifaananyi ky'omukyalo oyo kansala n'akiteekako ali kukikozesa mu bukyamu so mbeegayiridde temubaako na ssente ze mutteeka bwebanga mwateeseyo ssente oyo musajja ali ku kakodyo ak'okunoonya abantu bonna abawagira struggle babamanye batandika okubakwata buli lw'onaaweereza ssente ogenda kumanya nti namba yo bagenda kukola ki bo tebagenda kukuuma namba zammwe nga ffe ababadde mu struggle from day one eyo page yagulibwawo ng'olunaku z'omwezi 31 omwezi gwa January nagenza okuginoonyerezaako nga page yakamala just 15 days
n'atandika okusaba ssente. Eyo page yagulibwa nga olunaku z'omwezi 31 omwezi ogwa January. Eyo page nagikozeeko nagenze nenginonyekerezaako nemanya olunaku lwe bagigulawo ng'olunaku lw'omwezi ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi gwa January yakawangala just 2 weeks. Naye akugamba naye abadde mu struggle ng'asaba ssente zakola statue milioni 7. Okola statue otya nga n'ekifaananyi kya Kyagulanyi mu Kampala babadde bakiyuza. Nga n'ayambadde akatishaati ka Kyagulanyi keyeesingisa 2,000 akubibwa miigo. Eyo page ya bagita online channel. Bamuyita online channel. Naye nga yeyita Godfather yabeera ku page eyo asaba ssente milioni 7. Era yakoze calculation ye bwanalabye nga postinze yayagala abantu 7. Abantu 7 nga buli omu amuwa shillings mutwalo. Then yaba amaze okubeera nga atuukiriza ekigendererwa kye ekye milioni 7 agenda akola statue ya Kyagulanyi. Tetumanyi oba agenda kugiteeka mu maka gage oba agenda kugiteeka wa Kyagulanyi we n'abeera safe oba agenda kugiteeka Kamwokya oba agenda kugiteeka ku City Square yasinga okumanya. Naye akijjukire nti ne bweba ekifaananyi kya Kyagulanyi ssaawa zino ne bamala ne bakikusanga nakyo abaana abakubibwa emiigo. Bakubibwa emiigo. Oyo onagambye ye Posta Mondo. Yes, kisoboka lwakuba abantu kati banoonya avenues zonna bakimanyi nti abantu abawagira National Unity Platform balina omutima omusaasizi ogw'ekika kya waggulu nnyo. Baagala struggle yaabwe. Abantu balwanirira victory yaabwe. Kati omuntu agamba nti kenkozesa era mulaba ne page omuntu najja na commentinga. Naye ng'ateeseko ekifaananyi kya Kyagulanyi na commenting comment eri controversial ne kye muli kukola. Oyo manya nti munyapi akozesa just erinnya lya Kyagulanyi oba linnya lya kifaananyi kya gundi kya struggle kwagala kutuukiriza bigendererwa bye. Najja n'akubuuza naye munnayo oliwa. Naye ng'ateeseko ekifaananyi kya Kyagulanyi ayagala amanye location w'oli bamukozese agenda agambe nti nze ndi wano mu kifo gundi mumpe ssente. Bwe batyo bwe batambula bwe banoonye. Era njagala kubategeeza nti teri muntu ali safe mu ggwanga Uganda. Olwaleero Gerald bw'abanga asobola okubeera nga abonyezebwa mu mbeera efaanana bwetyo naye nga emmengo esirise tenna kyemuyamba. Gerald n'alajjana naye ng'abadde akolera channel oyo essente NBBS nga yagikolera ssente naye olwaleero Gerald ali mu kukaaba. Sajja watu yakubiddwa yakoddwako buli kimu naye nga NBA gundi mmengo esirise teyamba bantu ababuzibwawo. Baganda bange mutuyambe mujjeyo eddoboozi. Peter Mayiga oliwa kabaka tukusaba gwotolagira naye tubadde tusaba abaana bo bafa abaana bo baggwawo bazzukulu bo baggwawo. Taasa ekitundu ky'eggwanga Uganda. Teri kintu mulala musango gumulala gwonna gwe batuvunaana wabula musango gwe batuvunaana lwaki mwe mubeera n'amazima lwaki mwogera ebituufu gwe musango gwokka gwe olaki. So baganda bange mbadde mbabuuza mubadde tuyambe baganda baffe abo bayambe muganda waffe ali ku kooti oba kuba kati nnina okubawa report mbagambe nti owaaye mbadde ku live nenzija nentegeeza abantu ti page teri hacked naye no response gyenfunya kuva mu bantu baffe. Oba balina obwetaavu bwa $50 mb'okweyimirira omuntu nga bwe mukimanyi nti gavumenti eno yafuula National Unity Platform nga ekyobugagga ekiriwo olwaleero nti bw'obeera wa National Unity Platform basobola okukola kyonna kye baagala. Abalamuzi nabo bakimanyi nti twagala nnyo abantu baffe ne bateekawo embeera naye neebaza mmwe mwenna abagenze nga mulwanirira baganda baffe bonna be tusobodde okujjayo mu makomera okuggyako abo ababuziddwawo nga tebanaba kutwalibwa mu makooti n'abo ababadde nga bazze mu kooti ne babagaana okubawa beyiro. Tubeebaza baganda bange mwebale nnyo mwebalire ddala. Nkugambye ssente mboze babasabye siriyo ku ground mu mukimanyi gyendi siri ku ground era sina bukakafu bonna naye nga weebatyo bangambye era babadde ku live
ne babagamba nti baagala emitwalo 5 n'omuntu tebamulese mu kkomera Makindye abadde ku Zoom era ali mu kkomera abadde ku Zoom era bwe banga babisasudde ne bagenda mu banka ne basasula nga sente zirabise basobola okugenda ne babawa gundi prison release eyokulirizinga omuntu oyo kuva mu kkomera. So baganda bange bwe banga kisobose kyonna kinaabeerawo nga mumusobodde okubeera nga mubakwatizaako tubaweereze tubagambe nabo bennyini beekubakube bafunireko kye bafuna then Munaye Zahara wakatukira mbadde ku live zonna ezibadde Uganda nange bwedda mugoberera nti president waffe avudde Kamokya ne bavuga ne batuuka Kololo ne batuuka ku kitebe kya UN Human Rights Commission ne babakkiriza kubeera nga babagamba nti katulindeko kumbe abasajja bano ababadde ku mulyango abasirikale babadde communicating n'abasirikale bannaabwe abasajja bwe bajidde ne basanga abasajja bakyali kuki ku Human Rights Commission UN ne bagamba nti twagalako abantu 3 bokka abasigadde bonna ne babagamba mu wano muveewo abantu ne babagamba lwaki mutugoba ku kitebe kitali kyammwe kino kitebe kya UN kyaniriza buli muntu yenna awo emboko wetandikidde okuvuga president ng'ayingidde munda abantu abasigadde wabweru bonna ne bakubibwa muganda waffe ow'Emakindye Nyakacho emmotoka ye eyisiddwa bubenda biramu zonna ne bazikuba ne ziyiika abaana bakubiddwa nnyo bannamawulire bonna aba live bonna badduse kati bannamawulire abasigaddewo baba NBS, NTV, Baba TV, BBS, ezo TV nga Fresh TV, bana aba monitor ababukedde be basigadde naye nga ate tebasobola kuwa live kati embeera eriwo nti baganda baffe bonna ababadde ku live abasobodde okusamatuka bonna badduse naye batugambye nti mulimu n'abalala be bakoze eki be bakutte ne babatwala drone era immediate drone eze ndabye drone nga weziri kubaddeko ne drone y'amagye nga kubaddeko ne drone eri mu namba UAW stroke J enamba ezibadde zidirira sizitegedde naye nga baganda baffe bonna badduse kati tutumanyi president ali mu mbeera ki kuba abaana abatuwa live bonna nga bwe twakolaga bonna babaddusiza tebaliwo era president wali tetumanyi oba akyali ku kitebe ekya UN oba avuddeyo so mawulire nsobola okuwa Mwanyinaze Zahara owakatuukira nti president abantu bonna bagenze nabo bakubiddwa bubi nnyo nnyo n'abasajja ba military ne SFC ne police so emmotoka ya Nyakacho ekubiddwa nnyo endabiramu zonna ne baziyowa so eri eggwanga Uganda erisiige abantu abatono abatawera na miliyoni mu ggwanga Uganda be basiige ekifaananyi ekibe eri eggwanga lyaffe otuuke n'ogenda osaba visa ekitundu kyonna ky'oba oyagala okugendamu bakugambe neddamu Uganda mulina empisa embi bw'ogenda mu ggwanga lyaffe ogenda kwonoona eggwanga lyaffe ogenda kulisiiga mpisa mbi ng'ate bobo ekiseera kigenda kutuuka bagende batulekere ensi yaffe bajja kugenda baleke eggwanga Uganda abantu bakubiddwa nnyo wali omwana gwendabye nga bamuteesa emmotoka nga bamubye omutwe wonna musaayi gutiiriise wano mu mugongo wonna bamuddusiza mu ddwaliro sajja baba badde nezibatuuni nga zebakubisa abantu so baganda bange simanyi oba omuganda waffe oyo ali mu kkomera muyamba oba temugenda kusobola tekigenda kusoboka era nakyo njagala nkimanye mbawe report so embeera bwetyo bweri kuba embeera ey'ebintu ebikwatagana ku sente engeri gye bigendamu ennaku zino tulinga tugenda okutuuka ekiseera abantu batwetame kuba kati teri program ejja ng'abantu teboogedde ku sente so kirabika bubi nnyo okubeera nga olikola story ate story eneebeera nga ate sente ze zisinga okubeera nga zikola kigenda kubeera nga kitta live zaffe ze tubeerako abantu batuuke okubeera nga ne bojja ku live abantu nga badduka buddusi nga tebasobola kukola okufolonga lwaki nti bwe tunaayitiriza nnyo ekigambo kya ssente teri kintu kigatta abantu
nga ssente ate tewali kintu kyawukaganya abantu nga ssente so nti z'obuvunanyizibwa mbadizizammwe mwe abalina okunsalirawo then mbuulire baganda bange abali ku gurawundi owaawo bakozesa page nga mbadde siriiko abantu bazze bangi mu inbox ne baŋŋamba nga bwe mbasoose okubagamba nti bakontakitinze munnange kuba nze essimu zange zonna eza Uganda tosobola kuzikubako zonna ne ziyitamu tezisobola kuyitamu ne bw'okuba ku ssimu zange tosobola kuyitamu so bagezezaako okunoonya ku ssimu ne batuukirira munnange gwe nkola naye gwe tulaaninga page nga kimanyi nti page tusobola kugiraaninga weka ne bamutuukirira yamugaseeko naye abantu babadde concerned nnyo ate mbeebaza okubeera concerned lwakuba page zigenze nga zikola ki zibbibwa abantu ne bajja n'aleka page nga bwe badde eri erinnya lya page ne lisigala nga kweriri ba admin ne basigala nga lusi kwebali naye nga tebalina powers zisobola okuyingira mu page eyo ne batandika okukolerako ebintu ebitasaana so abantu okujja ne babeera concerned ne babuuza ekikwatagana ne page 100 ku 100 batuufu tebalina musango gwonna era mbeebaza kubeera nga muli concerned ku nsonga ezikwatagana ku page yamwe eno page bagamba si yange so baganda bange embeera eriwo nti baganda baffe bali ku kooti babadde beetaaga obuyambi okuyamba muganda waffe ali mu kkomera era abadde ali ku Zoom we bamusabidde ebbeiro ey'emitwalo 50 baganda baffe ne bawala papa ne batambula ne bagamba tukoze tutya live zonna bagezezaako bangambe bagezezaako okunoonya Ssegirinya Muhammad nga tebali kumufuna ne bagamba nti katugezeeko Erigoni ne banoonya nga tebanfuna kutuuka bafunye muganda wange Abdalla Magambo ne boogera naye n'abayunga ne bajja live so nti ekizibu kyabwe ekyokubeera nga bataasa munnaffe kiri kya mitwalo 5 naye mbagambye nsigenda kubasalira mbagambye nti mumpe ssente tutaase baganda baffe abo bajje munnaffe ali mu kkomera njagala response ebeere nga va mumwe abali wano kubanze simanyi ensawo zammwe baganda bange bwe ziyimiridde abantu abasinga otuyamba bali mu Europe bali mu America bali mu Asia naye ate mukimanyi nti ebitundu ebyo ebisinga obungi byazeemu mu lockdown baabaggalidde abantu tebakyakola ababadde batuyamba abalala ofisi zaabwe baziggala tebakyakola so tetwetaaga kubeera nga tubateeka ku tension y'amaanyi tulina okubeera nga tubabeegendereza nnyo okusigala nga abantu baffe abo tukolagana nabo mu nkolagana ekyasinga okuba ennungi baleme okubeera nga batwetama olw'okubeera nti tulina ensonga ze tuleeta buli ssaawa kuba nabo we bali tebateredde COVID-19 yabayingirira mwaka mulamba abantu baffe tebakola ate babaddewo n'akatono ke baba nako ne bakwatako ne batuweereza so kitegeeza nti baagala nnyo struggle naye ate mu kwagala nnyo struggle tetwetaaga ate abantu abalina ebigendererwa byabwe nga boolaba online channel mujja ate mutandika okubeera nga muyingirira baganda baffe abatali mu mbeera nnungi olwaleero toyogera n'omuntu n'agamba munnaaye we mbadde nkola office bagiggala kampuni bagiggala nandibadde nga nyamba naye kampuni yange bagiggala ate luusi abantu abasinga obungi ababeera wano abatulaba basasulwa ku nkomerero y'omwezi he was here a long time. If they help, let them help. If not go. So ganda bange kambasabe nti webanga musobodde enamba yange mugimanyi ya 772 muteekeko kyonna kinaasoboka nabo balina okubeera nga beeyiiya kyonna kinaalabika wano babeere nga nabo bakwatizaako bongereze tusobole okubeera nga tutaasa bwebanga tekisobose leero basobola okukola mbasasula nja ne bakola production walaata omuganda waffe oyo ne bakola ki ne bamukomyawo mu kooti ne bamugjayo so kye mbadde nsaba nti nze ntuusiza eddoboozi lyabwe lye babadde nalyo naye nga libadde questionable n'abantu ababadde bafollowinga so eddoboozi ndeese mumwe enamba eri 0772 42 36 06
oba 0756 085544 osobola okuteekako kyonna ky'osobola then nabo kinaaba kirabiseewo nga famire nabo bakwatizeeko awo bayambe muganda waffe abeere nga avaayo. Ebyo byange naye nga sinnakomaani nti mumpe ssente ekirowoozo Justin mbawadde mmwe abalina okuba nakyo baganda bange kuba kati mmanyi buli omu embeera gy'ayitamu naye nga kiswaza nnyo eggwanga Uganda okuwemuka okutuuka awo we tutuuse nti abaana bano bakwatibwa nga tebalina musango. Gavumenti n'etandika okubeera ng'egenda okuta omuntu era eyagala emuggyemu akatono k'alina. Abantu tebalina kye balya, abantu basiiba njala, naye ng'ate gavumenti y'emu yegamba nti tusatwalinga efuture y'omuntu naye ng'ate omuntu gw'ogamba lusatwalinga future n'akatono k'alina oyagala okamutundise ajja asasule gwe gavumenti agenda asigale masikini asule ku street enkeera atoddewo mu miyolo musibe naye nga muwoza musatwalinga future y'abaana Uganda. Naye abaana Uganda be mwagala okusatwalingira future era be mukidnapping ekiro n'emisana. Abantu bakaabye endabya abantu nga bakaaba ku kitebe n'engamba kino kiki ekigenda mu ggwanga Uganda. So baganda baffe abo abali ku kooti ngenda kubawa omulanga kuba sinze ekyenkomeredde kirimu mwe abatulaba era ndaba n'abantu bagenze kuba kati abantu tension yonna oba minds zonna zirina okulaba president ali atya. Kati buli omu ali kunoonya president waffe ali atya. Kati abantu banoonya ku Facebook wa awali ka live nga kalaga president wali. So sibanenya abantu baffe muli baddembe okubeera nga muli concerned lwakuba omukulembeze gwe twalonda ye Kyagulanyi Ssentamu Robert gwe twafiirira ne tutambula mu nfuufu ne tukubibwa enkuba pepper spray we batukubye emiggo mwakola omulimu gw'amaanyi baganda bange okuyimirizaawo struggle sinnawe mbadenjeza ne bwebanga temutuwadde leero mwakola ky'amaanyi nnyo struggle ne mugireeta. So enamba yiyo kyoba kyolina kyonna kiteekeko tetugenda kuforcinga nti twege ekino kyakola mu busobozi bwo nakubeera ng'oyamba muganda waffe ali mu kkomera abeere nga avaayo era bwe banga tekisobose abankontaktinze nabo ngenda kubawa report balina okumanya nti embeera abantu gye balimu saawa zino si nnungi. Nze kyensobola okwogera nga baganda bange mmwe abandaba nandibadde nga sijja live saawa zino naye nziza okukola live eno clearing ekibadde kiriwo nga nina okujja entereze page abantu basigale kuba abantu babadde bagamba nti twanifollowing eki page kuba babadde balaba eddoboozi lye bawulira nga tebalimanyi lya bulijjo era babadde batuufu neŋŋamba owaaye kanoonye data ow'amangu nzije tubeere nga tusigaza page abantu baleme okujja ni followinga kuba n'empage yali endala bwetyo bwe yagenda balaba abantu nga batandikidde okugikolerako negenda. So abantu babadde batuufu nnyo ku nsonga ekwatagana ne page. So enamba yiyo endowooza kiyinza obutasoboka era ngenda kubaddiza report banoonye avenues endala oba basobola okukontaktinga nga munnaffe wendabyeko nti bagambye bakontaktinga Ssegirinya Muhammad era ngenda kubagamba basobola okuyita mu kkubo eryo. Wano ndiwo ndayika ndala 5 zokka mbeere nga nange nzirayo noonye president manye president wange ali atya nange kyengoba n'okunoonya ku mikutu gyonna n'okutegeera nga president avuddeyo atuuse mu kitundu ky'e Magere ewaka nga mulamu. Naye baganda bange muleme okwerabira nti struggle yaggwa. Mbajjukizaamu mwenna abali ku ground Kyagulanyi agenda kuleeta omusango gye tuli agenda kuwaaba mu kooti y'abantu ba bulijjo naye bw'abanga aleese omusango mu kooti ya bulijjo si byakupimirako ssaawa nti ssaawa dakiika 30. Kino kya budde bwaffe bwonna bwe tulina tubukozese tukireminga Victoria yaffe
So mbasaba baganda bange bwe banga musobodde kyonna kyolina kiyise ku nnamba eyo tutaase muganda waffe bwe batekisobose era ngenda kuba contactinga nzire gye bali mbabuulire nti mbeera egaanye ensonga tekoleddwako basale amagezi amalala. So nina dayika 4 zokka zensigazizza wano, ziri 3 zokka zensigazizza era ndaba abantu bagenda. Kyemanya abantu bagenze kunoonya awali President Kyagulanyi Ssentamu era nsonga eyo nkulu nnyo. Oba omuntu abadde n'abantu abamuyambako oba batambudde nabo bonna ne babakuba ne babajjawo, ki ekiyidirira ki? Bayinza kubanga baagala okubuzaawo President waffe nga teri muntu mulala yenna asobola okubeera nga amanya President wagenze. Lutalunga luwedde kambawo akayimba kana akasembayo tuggalewo. Agamba nti osobola koka ke tugenda okukuba tubeere nga wano tuvaawo ke kayimba osobola. Kati mwe abali eyo musobola okubeera nga twerwanako tubeere nga tukomyawo Victoria yaffe. Tulina okugirwanirira baganda bange, teri kuzikiza. Kaakano nkafunye kansooke nkonekitinge wano tukawulire bulungi buli omu tusiibule. Mbaze okafuna.
bannange mbaniriza mwenna ababadde ku programu eno katuwunzikira wano ndoza obuyambi tebusobose kulabika kambadiza report banoonya avenues endala so mwebale nnyo mwebale kubeera nga mumpuliriza mbagaliza olunaku olulungi musiibe bulungi mukama abakuume